Seekawumalu gwogenda okusooka Seggirinya okufa. Seekawumalu gwogenda okusooka Honorable Seggirinya okufa. Akyogerako si yakireeta, naye naffe katusabe gwe omusookeyo mu ntaana gy'omwagaliza. Era gwe onookomawo n'obuulira abantu mu ntaana eyo waliyo ki? Can you imagine gwe omuntu omukulu, taata omulamba, ayina famire nga n'omukyala oyina, okeera otya n'otunula mu mpewo n'otandika okusindika essaala ewaamu ng'oyo gw'olowooza nti nno omutegeera nnyo era omumanyi nnyo, akolera ebirungi, n'omugamba ate muntu munno oyagala oyo afe omuziikeko? Mazima ddala bw'oba wasoma eddiini nga bw'okakasa ensi, nga bw'osiiba otugamba nti gw'oli munaddiini nnyo, ng'oyina ne title gye weeteekako ey'obwa sheehi, nga wasoma nnyo eddiini n'ogitegeera, Allah ayogera atya ku kintu ky'okusonyiwa? Era Mungu oyo gw'otugamba nti omutegeera nnyo ayogera atya ku lulimi? Kiki yatugamba ku ngeri y'okukozesaamu olulimi? Era Allah oyo gw'ogamba nti gwe omutegeera nnyo era omumanyi nnyo yayogera atya ku kwagaliza munno ekibi? Bw'oba wasoma eddiini nga bw'okakasa ensi nti gwe Mungu yakuteekako favour n'omutegeera nnyo n'atuuka n'okuwa amaanyi agakola ebyamagero, wandibadde oli musukkulumu nnyo ku bantu bonna, wandibadde oli mugezi nnyo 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 okusinga bannaddiini, wandibadde munnaddiini omugezi nnyo. Naye bw'oba nga okyayogera ebigambo nga bino, toliseeka n'eddiini togitegeera. Nze tonneeyimbamu era sikuwulira ng'ovaayo mbu nange ongezaako mbu njagala nkukole kino, njagala kukola kino. Nze tolina kyojja kunkola lwansonga nze nva mu maka g'abakubi ba bitabo. Kankweyanjulire, nva mu maka g'abakubi ba bitabo abayina amaanyi agaddala g'otannaba kutuuka kufuna, era nga abaasooka okugezaako nti baagala kundoga bonna bali mu ttaka, baafa dda. Buli eyali agezezzaako nti ayagala kubaako kyankola nga kiri ivo yansookayo dda. Abaakeera ku makya ne bandoga, abaakeera ku makya ne banteganga eddagala, abanteeganga mu makubo, abanteganga obutwa, abankola ebintu ebyenjawulo, bonna baavaawo dda nga sibakuteeko nga maanyi ga Mungu. Kyoyagaliza omuntu ekibi kisobola okudda gy'oli. Kakati gwe munnange Wumalu eyeefuula ow'ekitalo, togezaako ne kakutanda n'ongezaako yadde n'omulundi n'ogumu, yadde okunkwatira mu kigali, ogenda kufa nga tolaamye. Nze Adita, togezaako n'okwata mu kigali ng'oyita erinnya lyange, togezaako okunnyenyeza ensaasi, togezaako okuntambulira, bigenda kukukyukira. Kyekyo kye tuyita amaanyi. Bw'oba oyagala okumanya eddiini, neebuuzaako nze nkutwale ku bakafulu b'emmanyi ab'eddiini, ove mu bintu by'okulimbalimba abantu. Otuuse n'okukozesa erinnya lya Allah, ogezeeko okutta omuntu mu linnya lya Mungu olw'okuba omuntu yakunyiiza. Bw'aba yakunyiiza, gw'oli muntu kika ki atasobola kusonyiwa? Oli muntu kika ki atalina kuswala ku mutima na mu maaso n'ogamba musajja munnange ali ku kitanda, ali ku point esembayo, n'otagenda kumukyalirako n'otamusabira birungi, gwe n'omusabira ntaana, n'ovayo n'otugamba yenze Seekawuma lwe Nansana, ndi musomi wa dduwa, abayina ebizibu, ayagala oluzaalo jangu, bakuloga jangu, simanya bitambo jangu, ayagala abalongo jangu, Mungu yampa amaanyi? Ng'amaanyi gakuwa gakutta, ga butemu, ga mutima mubi. Kati woobikoledde mu bantu bonna nga bakulaba ekiro we tutabeera, okola ki? Olabika ojjamu n'engoye n'otandika okukwekweya ku miryango n'okwekweya ku nnyumba z'abantu n'otandika okuvuga obugaali okwekweya mu nzija z'abantu, olw'okuba nti munaye gwe bakutenda mbw'olina amaanyi, amaanyi g'emisambwa, oli simanya bino, oli simanya biri. Shehi Wumalo, obulamu bw'omuntu, start valuing other people's lives, start valuing other people's life. Ffenna tumanyi ensonga lwaki wakoowa Segirinya. Segirinya was doing his job as a member of parliament. Segirinya was doing his job as a member of parliament. Ovaayo otugamba nti that was a political party because Bobi Wine amutumye, ne Bobi Wine yagibwa. Kaakati Bobi Wine atawala n'omuntu eyeekuuta ebizigo ng'omukyala, omuntu ayagala okwejja mu kkala eyiye eya Mungu gye yamuwa, gwatugamba nti amutegeera nnyo, ate n'atandika okwekyusa mu langi. Ddala Allah yayogera atya ku nkyukakyuka ya langi? Abasiraamu, ensonga za Seekawumalu zino Muzigayaliridde Seeka Umaru, mumugayaaliridde, naye muligenda okujjukira okuvaayo mukome ku Seeka Umaru ng'Obusiraamu buswadde, buswalidde ddala, nga tewali nakyakkiririza mu kigambo kya Buyisiraamu ye kyonna, yadde sheehi yonna, olw'ensonga nti Abasiraamu bangi nnyo abafere abeerimbise mu ddiini y'Obuyisiraamu bakola ebintu ebitasaana, omuli okukwata abakazi, okwebaka ku baana abato, okufunisa abawala abato embuto, okubaggisaamu embuto, okubasaddaaka saddaaka. Immwe mutudde yenze Shila Adita.